Ab'ebyokulina n'abakulembeze basibye batalaga amagombololo okulira ebitakuli ne mateete mu disitulikiti Ssembabule awasinze okweyolekera ebikolwa eby'obulumbaganyi ku batuuze nga bawandiika ebibaluwa batema abantu ne basigala nga banyiga biwundu. Enkiiko zaatandikidde Kambulala awaali obulumbaganyi gye buvuddeko ng'abamu ku baatemulwa bagenze bakuba ku matu. Abatuuze bakitadde ku bazadde abalagajjalidde abaana abatatwala abaana ku masomero ne bakuliramu obubbi ne batugumya abantu ku kyalo ekyo batadde ku bunkenke okutuuka okusula ebweru. Okujjako nga bonna bazze mu ssomero ojja kumbulira lwaki omwana otasoma DPC bamutwala abeere luzira ye bwatagala kusoma. Kituufu abaddi baana baffe era baganda baffe era nga abantu abamanyira baganda naye abantu bonna be mulaba wano batya okwogera ku muntu oyo. Abaana baffe ffe tubeeyonoonedde ffe tubatuma okubba. Abatuuze ne Gibuli eno bakyalimu okutya nga ab'okukyalo Ntete bafunye ekipapula ekirabula abatuuze ng'obudde bwonna beetaaga omutwe gwa chairman waabwe Emmanuel Kasekende n'abalala abatawaayo ssente. Nganze chairman Kasekende bagamba baagala mutwe gwa ebbaluwa kusinga bitukanze. Poliisi tumaze okukizuula nti temala kubanga tugisusse obungi. Ssentebe w'eggombolola y'ebitakuli Stephen Akabwayi asabye abantu okwerinda n'amafumo mu maka gaabwe n'asaba ne gavumenti okukomyawo aba LDU baweebwe emmundu bakuume ebyalo nga bugwali. Tuli yerwanyeko n'amufumita effumu kubanga ye omubbi awadde amuleetedde emmere kulya. Okusinza ku maka wa Pulezidenti Ssembabule Henry Baguma abatuuze balumiriza ab'ejjezibize okuyambako ku babbi mu kutigomya abantu nga waliwo n'omu ku bo Kakooza akunyiziddwa nga wano wasinzidde n'akunga abatuuze okukuba abatemu ku nnyama. So n'olwekyo bw'oba otemyako ababbi bagenda kukwata kundi dduka. Toyinza kuddira abantu bali kubona abalala kunonya kikubi kyabwe olweddaanooza lugenda babo gyabwe tukulekewale kuba ozaali bagundu ekikola makulu. Omweroza nti Abasuula empapula babawala baffe baawano baana baffe bakola deployments nga security weekola nga balina abantu ababakettera bali ku gundi amafactory g'emmwanyi mwe mutunda kasooli mwe mutwala ebyamaguzi byabwe okufuna akasente nga bano bakolayo deployments. Jacinta Bwanika ne Nakyeyune Nakyeyune ku Bukedde TV.